Mukwano gwange ekonome etabuse ate si Uganda yokana ye ensi yonna okutwaliza awamu. Akasira ketulimu sikalungi abantu batambula beyogeza bokka abantu abamu bali waka waabwe naye ng'ebintu tebabitegeera ensi ebatabuseeko. Naye nga njagala kugamba pulogulaamu omulimi n'omulunzi yeyoka mukwano gwange gy'oba weekwata okulaba nga akaseera kano tukayitamu ng'ate munnange okyali na obulamu ate era nga n'akasente mu nsawo mwekali. Nga njagala okugamba mukwano gwange nti tunuulira nnyo pulogulaamu ya leero naddala gw'omulunzi tuzze kugikuleetera okulaba nga tusala amagezi osigadde otya mu bizinensi ey'okulunda naddala enkoko. Era nga njagala okugamba nti mukwano gwange beera nga kitabo ne peni kikuli kumpi ate n'omwana muyite akubeere kumpi. Yes, mukwano gwange njagala kugamba nti program mulimi n'omulunzi essaawa ziweze 12 olunaku lwa Sunday eba etandise kubeerako mukwano gwange ate olabikenga nawe omwagaliza ebirungi nga nange wembi kwagaliza. Nekugamba nti ekintu kiri kimu eno eprogramu egenda okubanga ekutaasa nange ng'entaasa n'omulala yenanga emutaasa omulimi n'omulunzi. Gwe omulimi omulunzi w'enkoko naddala zino eza kroillers wetuyimiridde olwaleero n'endala za broiler n'endala za layers eno programu nju kwagaliza. Nkwagadde be oli mulungi era nga njagala okugamba tolwayo wetuyimiridde essaawa zino zenyi tuline pasta male kafulu mu kulunda enkoko era yekkaye kati yagenda okuba nga atutaasa mu mbeera eno gye tulimu. Tulina kukola ki? Tulina kubeera tutya? Tulina kwetegeka tutya okulaba ng'ate tusigala mu mulimu guno ogw'okulunda? Buli omu agamba nti ebintu bitusobedde bangi bavudde mu kulunda nga naye ate Uganda tuli balimi tuli balunzi. Pasita nsanyusa okulaba era nekusaba nekugamba nti mbuliza ku balabi ba Tagi TV ate tulabike nga tugenda mu maaso. Neyanza nyo mukwano gwange era gwa tulaba ku Tagi TV mukama yebazibwe yebale kukuuma yebale kulabirira yebale kugabirira nokulabirira nokunyweza nokuyisa mu mbeera embeera mwe tuyita si nyangu. Buli muntu ayita mu kusoomooza. Tulina bangi ababadde bava awaka ne bagenda ne bakola naye bukedde lumu ng'emirimu giweddewo. Waliwo be bamenyedde emidaala bukiyosiki babuggyewo. Abatembeyi babagobye, ababodaboda bali fusula kutebuuke. Bwogenda mu mirimu ng'egyaffe gino egy'obulunzi weesanga nti bangi nnyo bavuddemu. Abalala bali ku ndebwerebwe yakuvaamu. Abalala bagamba ye kati nkole ki? Tewali kinnumanga kuzuukuka buli lunaku. Neteekako ama TV, ama radio, nesoma empapula z'amawulire. Nga bannaffe abatunzi b'abaddu batadde mu advert, batadde ko obulango, jangwe Saudi, gende Saudi, genda Iraq, eriye emirimu, funa kiralu, miliyoni emu. Nga sente ezo twandize koledde wano, ne tuzimba ekonomi yaffe. Ekonomi bwe tutagizimba, teri mulala ajja kugizimba. Numwa nnyo bwe ndaba ng'abagwira bajja wano, ne batu displacing mu mirimu gye twandibadde tukola. Bajjajjaffe baagera, tyenywera yerima, enywera yerima. Abazungu balina akagero ke baagera. When the going gets tough, the tough get going. Nti embeera bwe kaluba, abakalubo be bagenda mu maaso. Nolwekyo wadde waliwo embeera esoomooza, nkwegayirira mukwano gwange bw'oba olina ky'okola tokivaamu. Ate gwe omulunzi w'enkoko mu kiseera kino nga demandi eri wansi ate tulina bannaffe abazze okuziyingiramu nga bavudde bweru bazze ne sente nnyingi bazikola ku sente nnyingi ate batunda wano twandibadde tutunda batu displacinga. Bw'ogamba nti oveemu olirowooza okuddamu nga tokyalinawo otandikira. N'olwekyo nkugamba nga bajjajjaffe bwe baagera nti enywera yerima mukwano gwange
yongera okunywera tovaamu guma nywera weyongere tutambule mu nkomerero tujja kuwangula nange ndi mulunzi maze mulunzi emyaka aga asatu wana tandika 1990 ndabye ups and downs ezobulunzi currently kasoli tubadde tumugula siringi 1200 brand tubadde tumugula 1215 nenga ate mu 2011 kasoli twamugula nge 1200 maize brand nga tumugula 1215 atenga tali nawo kasoli te yaliwo this time abaddewo wa David waguru atera embera tera bika so positive kubanga kasoli yalimibwa mutono ate yafanywe na ye mumbera bweti omulunzi yenna mugamba nti nywera bono nywera tujja kuangula sebo nesimye obalaba atenga muzo kunchalira ko ku farm farm ene maze miyaka aga asatu teduka speed okukula ndaba jeje bebagira nti bugu simuliro akwate empola atuka wala nina wolo batuka kukibuga ekirungi ko kuba ekikulu ko kubera foresighted nobera persistent nolemera kuchokola bajeje febagira kyakadingana mawulu kikagajja mu mukuto na Yesu yatugamba nti pray without ceasing musabengo butakowa na tugerera akagero ko omukyala omukyala ono yali na mwandu bali bamubaketta kalye nayo omukyala ono Yesu yatugamba nti teyakowa buli kisera yagenda ngewo mulamuzi namula mulamuzi nga mugoba naye yali waddaki naga niyo omukazi ono nga ntawanyiza bakisi mukolera kyayagala kamulamule mukolere kyayagala anviire nolwekyo bwe tutaalemere ku kye tukola tujja kwesanga nga tuli totally redundant and useful kyokkate tulina famire tulina abaana tulina future to live oyagala obeera otya ng'owezezza emyaka 8 oyagala obeera otya ng'oli myaka 9 oyagala obeera otya ng'oli myaka 7 oyagala kubeera burden to society oba toyagala kubeera burden to society then lemera ku ekyo kyokola okubba ettaka kwava dda bwe kibanga kirina mu bayibuli omukyala yakaana nti banzibe ettaka ekitegeeza sikipya ekyamazima tewali kiriwo kitabangawo butereevu n'embeera enkaluba eno gye tulimu yali ebaddewo si gwe gusoose ate si yenkomerero ate si wano bokka n'amawanga amalala gafaanana ng'agaffe kyobalaba nti ate abamu betuyita ba investors agenda nalabanga ewaabwe tebitambula bulungi n'asalawo anoonye wajyanaakolera ssente abantu abajega ne bamulaga kuguni nti e Uganda bakyali bajega osobola okutwalayo ssente n'obajjako ssente bwebiba bikalubye n'oddukayo era kivula ndika tulina abagwira abazze wano tebazze nti bazze tuyaba bazze kuba balawo bawo opportunity balabawo omukisa yaba wano bakyali bajega bakyali basiru bwe tugenda ne tubafunza ne tubakozesa ebiragaano eby'ekijinga nti tugenda ku investinga wano tutekewo sente tukuliyetinga emirimu okiraba tutunde ebweru ne bakkiriza kasita bajja wano ne basajjalata ne bakola investment ate tebatunda bweru batunda wano nga badisplaysi nga badda Uganda enywera yerima kyo nkikutte nnyo nti enywera yerima kati kye tulina okukola essaawa eno gye tuliko tuli kulaba munnayuganda omutuufu omwana kasanga omwana wa kintu asigadde ate mu kulunda enkoko ng'abasinga nga bw'oyogedde batadde tawulo wansi mu njogera emu ey'ennaku zino abavubuka gye bagamba kuba ateeka tawulo wansi tumanyi nti abeera mu bikubi bakubi ba bikonde nti bw'oli bw'aba amususseeko nga basula tawulo wansi nga omuzannyo gukomaawo tetugenda kukomaawo ng'abalimi tulina kubanga ate ffe ffe tetusula tawulo naye tusigala tukolaki tukontinuinga pasta myaka asatu oli mukulunda olina experience yensonga lwaki tuli wano nga tagi tv puloguraamu omulimi n'omulunzi olwaleero tutasa munnayuganda sigadde ata mu kulima okulima yennyaffe yenkizi tulina kulima tulina kulunda bino byonna ebirala simanyi baleeta kayoola bakola biki ebyo bitwekondako bwekoonyi naye tuli balimi tuli balunzi era nze mbagamba nti olusuku edeni yali Uganda lwakuba tebakiteeka muki mu bayibuli kaakati omuntu nga mulunzi wa nkoko alina kukola kipasita okulaba nga tava mu bulunzi bwa nkoko ng'abamu bwe basudde ettawulo mu bulunzi bw'enkoko asigale ng'alemerako alwane masajja pulezidenti atulaga nti mulunzi
n'abali era mulimi kakati tulina kukola ky'okulaba nga tugenda mu maaso nga tetusuddeewo ttawulo omulimi wa omulunzi wa Uganda leero ow'enkoko alina kukola kipasita. Now balunzi bannange ne bannayuganda mbe nkarejinga abali mu bulunzi temubuvaamu abatannabuyingira namwagala obuyingira soko okole study jangu otwebuuzeeko tukuwa amagezi kubanga obulunzi bw'enkoko busigadde nga gwe mulimu gw'okyayinza okuteekamu ssente ntono ate n'ofuna ekyokubiri gweje gimu ku mirimu egitawa misolo tinebwe mba ne faamu ya nkoko 300 mu Kampala KCC etegenda kungamba ntisasula license. Revenue wa revenue tagenda kujja kungamba nti Pastor Malenti okola sende nyinyi mu nkoko sasula license. Omulimu gw'enkoko ogw'obulunzi guli essential kubanga gw'emphasizing kye tuyita oba gutuukiriza oba guggumiza kye tuyita food security nti abantu balina okulya atalya okwega obulamu buli mu kulya na kunywa omuntu yenna bw'aba talidde tajja kuba mulamu kati ekintu kyonna ekikalubiriza omulimi n'omulunzi kiteekwa okuba nga kisalirwa amagezi agamangu omuntu yenna ategeera era ayagala abantu babeere ki balamu. Nze nga munnayuganda wadde okusomoza weekuli sigenda kuva mu bulunzi bwa nkoko lwaki kubanga bukyasobola okufuna lyo olina okwetegereza bino